Fred Ssentamu emyaka 20 ne kitaawe John Kayanja baludde nga bakaanira poloti eno. Omugenzi Kayanja abadde yagaana mutabani we okugitwala. Olwaleero ku makya Kayanja asanze mutabani we Ssentamu asimbamu oluwanyi olwawula ensalo era Oluyombo we lutandikidde. Kayanja akuddeyo oluwanyi awo mutabani we n'amukasukira enkumbi. Kayanja abadde naye agezaako okuzzaayo enkumbi Ssentamu kwe kubaka ejjambiya n'atandika okutema kitaawe. Ababaddewo bagamba nti asoose kumutemako mukono. Baludde nga bakugulana nga bayombagana lw'empanyi eyo. Sikuula empanyi tojazisiiba, ozikuule sijja zikuula, zikuule sijja zikuula. Bwe batyo ne bazivuddemu naamutema naamutta lwa bibanja. Tebaagala kukola, baagala bikolerere, bano kimanyi abaana twabakolerera. Poliisi w'etuukidde ebadde terina kinene kyeyinza kukola okuggyako okukebera omulambo n'okukkiriza abooluganda okuguziika. Ssentamu atwaliddwako poliisi e Mityana naye nga waliwo ebyogerwa nti yandibanga akozesa ebiragalalagala ebimutemba ku mutwe. Thank you.